Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amanya n'eddoboozi la Shida Dada. Nga mwasuzeeyo mutya mikwano gyange, muli mu mbeera ki? Obulamu buli butya? Bano olunaku olwaleero tuzze ebbaluwa yaffe nga munnaffe asaba tumuwe ku magezi, naye nga tunaba kumuwa ku magezi tusobola kwerabira abantu abasharinga vidiyo zange, abantu abampa amagezi, abantu abatuwa obuyambi. Mikwano mwe musinga Mukama bampeereza, singa mwenna sisobola leka muli bangi. Tarifa ne gurupu yo kwesimanyi kyakkuba, nsaba Mukama abanzirizeewo, mwebale bambi kufaayo. N'olunaku olwaleero tulina Sharon nga tottola embeera gy'ayitamu ne muwala we, katugiwulirize. Nkulamusiza Madamu Rashid, amannya gange Mutyewa Sharon, gambeera Mityana. Mityana okutuukayo twali tubeera Kabaale, nze ne maama n'abaganda bange. E Kabaale taata wange n'avaayo kujja okukola. Ekyalo kye yatuukirako yatuukira Mityana, n'atebekayo. Yali yakamala ebbanga ttono, maama waffe n'afa. Maama waffe we yafa, taata waffe n'atuggyayo n'atuleeta gy'abeera. Twali bubi, twali buli kimu tunoonya kinoonyi, twali n'ekyokwambala tetukiyina, naye nga kusaasira kwa Katonda kwe kutubeezaawo nga tetulina na kyakulya. Taata wapakasa n'afunayo ekipakasi, awo nga mulyako oba kawunga, ng'alina ne mukwano gwa kitamuwa kawunga. Twakula, tetwasoma. Era yakoma, yasomako, yakoma mu kyalo okusoma, oyo yakoma. Akoma nze mu P3. Twatuuka ekiseera ne tukula nga buli omu alaba ebyetaago, buli wookula ebyetaago byeyongera. Bwe twakula, taata wange n'antuuza n'aŋŋamba, Sharon, osobola okufumbirwa, embeera ng'esusse, osobola ofumbirwa. Taata wange nalaba nti teyali mukyamu, kubanga embeera yali yeeyongedde obbubi, nga ne nannyini nnyumba yagiwa taata, nga naye agyagala, ng'awulira atukooye, ate nga n'ebbanga lyali ddene nga tulinga abaagigula. Nafuna omulenzi, taata wange yagamba mukwano gwe, n'amugamba muwala wange ono njagala afumbirwe. Mukwano gwe tiyali mubi, n'agamba okay. Nze mu bantu bange waliyo abalenzi abajja omuwasa, muwala mulungi, ate abaana bo bakuziza bulungi newaakubadde tebaasoma. Nafuna omulenzi ne bamundeetera ne mulamu, omulenzi n'ansiima, nange ne musiima. Yawa taata sukaali, n'amuwa ebintu nti obutonotono bwe butyo, nga omanyi abaavu bwe batuyisa. Nasirika naye nga ndaba batutyobodde, nze nakiraba nti batutyobodde kuba aba alina ssente. Naye omuntu w'olaba ng'alese kilo za sukaali 2 n'obuti bw'omunnyo n'obufuta ng'abuleetedde mu kacupa, olaba nti babatyobodde. Naye naguma ne ŋŋamba osanga nze njafuna emirembe gye nnaalaga nga batuwadde lwakuba nga tuli baavu. Obwavu bubi bannange. Bannaye katugende mu bbaluwa tweyongereyo. Nagenda ne nfumba, nali natooka mu maka, nasangamu ebintu, nasangamu ebintu ebitategeerekeka, nga balina ennaku zaabwe zebagenda ne bakuŋŋaana ne bayimba ne bakuma ekyoto, bakiwandiise atya, ekyoto ekinene, ne basobola okussaako oba omukyomo ng'ogwo, ebintu bwe bityo, n'okwongera okulaga nti balinga abasamira. Nabiraba saabigenda kiwanvu kubanga nali saagala bimanya, ate era natya nga mpulira n'ebigambo bye boogera nga balinga abasamira, ng'owulira ddala basamira. Natya
era saabeewo. Nabeerawo ekiseera nzaala omwana wange asooka yali mulenzi. Nawendi embeera si yali nnungi nnyo kubanga omusajja abeeranga bwekadde avuma, abaavu yatuyamba, biki nga akola ebintu bingi ng'oyinza omusanga n'omuwala tolina kwogera wabula okuggyako mufukaamirira n'omugamba munnange muli mutya, oba n'aleeta omuwala ng'oyo n'omuteeka n'ova ku buliri n'odda wansi n'omuteera ku kyayi n'olongosa engatto ze n'okola byonna lw'otabikoze omusajja ajja kukuba kibooko kati akutte. Teri agenda wondera ng'ayinza okugamba kitaawo munaku tasobola tusiba wadde. Kitaawo munaku talina bwogerero, abagagga tebaboogerako. Nasirika nga siraba wenzira. Ewaffe tewali taata wange azunga buzinzi mu baganda bange. Ne wano wendi wennyina okubeera okulaba nga nfuna okwebaka ne wemba neebase wansi nagumanga neebakawo. N'emirimu ne weyabeeranga aleese mukazi yenna ng'emirimu ngikola nga we yagindagira. Nazaala first born wange asooka, omwana wange asooka Luganda, omwana wange asooka bwe namuzaala. Nalabanga wagenda ow'ekitiibwa, nalabanga nazaala gwagenda okwagala, nalabanga taata w'omulenzi gwagenda okwagala kuba nasanyuka. Engamba nga kasita mbazaalidde omwana omulenzi bagenda sanyuka nnyo. Nazaala wange yasooka okujja n'atunuulira omwana wange n'agamba, omwavu azadde, wakati kino kyazadde kigenda ddwera ki? Ko munne muganda we bwe yajja naye n'amugamba, lwaki oyogerawo otyo ku mwana w'omukazi? N'amugamba, kyennyogedde kyekyo, kati ye ono maama we laba waatuna naye ate olwo omwana agenda bbeera ki? Nasirika nali mbatya nnyo nga sisobola muddamu wadde ekigambo wabula okudda mu kisenge oba ewantu wonna n'enkaaba. Nabeerawo nga bampisa mu mbeera eyo ey'okusoomoozebwa, naye natuuka ekiseera ne mpulira nga mbikooye, nga kweyongeddeko n'ebizibu ebirala ng'omusajja ne waba taliiwo ng'ekintu kinkozesa, ekintu kijja ekiro oba ku makya oba mu ttuntu, obudde bwonna bwe kyagaliddemu nga kijja kinkozesa. Nali sirina maama gwe naabulirako. Taata wange nali saagala mukaabe maziga, ne mbeera awo nga si musajja nti naamugamba nti muna ekintu kinkozesa, wabula ne gguma. Lwali lumu ne nsanga omukazi ku kyalo kubanga baali baŋŋaanye okutambula naye kwolwo nebba baali tebaliiwo bonna. Omukazi ne mumuwulira, omukazi yali mukadde, ne mmubuulira embeera mwempita, ne mmugamba ne gye nnava, byonna ne mbimunyonnyola. N'aŋŋamba, mwana wange ng'olabye, naye twandisaze amagezi n'ova ewantu awo. Abantu abo babi nnyo, bulijjo tumanyi nti muno omwo mulimu n'omwana w'omuntu gwe baleeta nti baamuwasa. Ne mmugamba munnaye, ne munnyonnyola, ne mmugamba n'ekyokulya omusajja asobola okukiwandawandamu, maama w'omulenzi asobola obbiri alyamu n'amala n'ampa. Nina ne mbimugamba. N'aŋŋamba ngenda kusalira amagezi ova ewantu awo, just mpaamu obudde. Nasirika ne nninda ne muwa akaseera. N'addamu ne nebba ng'era tebaliiwo. N'aŋŋamba nakulinda dda, nakufunira ew'okubeera, toddayo wadde olugoye kubanga ebintu byabo bya kisiraani, toleeta lugoye lwonna, jjangu tugende. Yanzirusa n'omwana wange ne tubula, ne tuva ewantu awo. Yannyamba, sijja kugamba nti teyanyamba, naye
nagiwaako ebintu bingi. We nava ewantu awo natandika okulaba bba wange nga bw'ali ku buliri ng'ate tunyumya nga ndaba mulaba n'amala n'atuukiriza ky'ayagala n'abula n'agenda. Omwana wange yatandika okuggyibwa obulwadde bwe sitamanya gye bwava. Omwana wange yatandika obonaabona. Omwana wange buli kimu yatandika okukirya nga ne bwe kiba ki, nga ne wasanga ki, nga ne bwe kiba kiwunya kitya alya buli, ng'alya omuddo, ng'alya ebintu ebitategeerekeka. Omukazi eyanziruse ewaka yanfaako bambi, yantambuzaako ne mugamba buli kizibu. Naye munnaaye nali ndi awo omukazi nalaba nkyaye. Omukazi n'aŋŋamba neerabirire kasita yanzigyayo ewasigadde nnyo ebyo siddamu mubuulira kizibu kyange n'eki neefeeko. Mpozzi nga nina kye mmunoonyaako, mpozzi nga simwagaliza abeere mulamu. Kye kigambo kye yaŋŋamba. Nategeera nti waleka waliwo kizibu kubanga nali nkuze, natandise obbitegeera ne manya nti erabika okuba famire erina ekintu kye yamukola oba waliwo ekizibu kyonna kyonna. Namwesonyiwa. Naye ku budde buno ensonga empandiisiza ebbaluwa eno mukwano, nga njagala wabaayo omuntu asobola okumpa ekyokulya, omuntu asobola omwana wange okusoma, ebintu bwe bityo mukwano. Omuntu alinayo olugoye lw'okwambala bambi nsaba alumpe. Mukwano gwange yaŋŋambye nti nosoma ebbaluwa, alina essimu, yaŋŋamba nkuwandiikire nsanga nange naafuna obuyambi. Sirina kyakulya, sirina kyakwambala, okusula wanoonya wanoonye. Nsaba mukwano asobola okunnyamba. Ekintu ekinkozesa omusajja wange akyajja, naye ne we mbasiridde ne we mbajja ate sisobola kuddayo. Ne mugamba munnange oba nsonyiwa oba munnange nkomyewo, sisobola. Olaba bannumba eno gye ndi eri tebagenda kunzita. Saagala kugamba taata wange mbeera mwedde. Taata wange atambula butambuzi ku kyalo nga nange we ntambula. Ate ngenda muzzeeko ennaku. Mukwano bange, nsaba mumpe ku kyokulya, nsaba mumpe ku buyambi bwonna we mulina. Omwana wange agendeko ne mu ssomero. Kye wabaayo n'omusawo asobola okutujjanjaba oba asobola okutuyamba, oba omuntu alinayo omuntu ng'asobola okutuyamba, atuyambe tuveeko ekintu kino. Nina ekintu kitumazeeko emirembe nga tetulina wakubeera. Nsigadde nze Sharon nga mbeera Mityana.